Yo Gundam, yo get it! Chabaza de Kansoke, no Kubanga, Nino Nurabuli Araba, the Boyabuli Afdeo Govera. Nti Allah Nini, a chogera runye yewe nini, Nti Nebuaba Musa de Nga Kugana, O Govera Sira Mu, Muleke, Muve, Tambulo Muvira no Muvira. Ye Allah ajja kukubirizaayo gy'olaze naye ng'ogenze kubeera musiraamu zabakiddemu abalabe bakiraakibakiikira bulungi nti Allah ayogera mu Qur'ani ng'agamba nti ne bw'aba muzaddewo ng'akulemesa okubeera omusiraamu tambula omuviire obeere omusiraamu Allah oye yalagira obusiraamu ajja kukulabirira mu buli kimu Nzira yoku nsonga eyokumbuza nti abazadde abantu. Nze sinna nnyonnyola ku muzadde wange nti ndi kino. Sinna muzadde gwe nnannyonnyodde nti ndi kino. Era tolina kuwanyonnyola nti ngenda mu kino. Olw'ensonga buli omu aliba bw'omu ng'abuuza. Ndaba ng'ataata nsi okulwawulira ddala ate kati. Nnina okwewaggula bwe mba ndi ne Katonda. Gwe ne bw'oŋŋamba nti kati jangu kyali wange tuyingire wali mu kibaala nkuweemu olucupa nina okwewaggula kuba ndi ne Allah njagala era ow'ebitiibwa byonna ne bw'oŋŋamba nti tugende mu kidongo tuyingiremu wali ku bushe nakivowaliyesha oba ennamboole era nja kugamba nti sisobola kulinnyayo kigere kyange yadde eki kubanga nina okukujeemera ndi mu Allah ndako otugamba nti togenda kudda mu kuyimba tekirisoboka tekirisoboka n'ennyimba zange zonna alulina lusimu Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe butereevu oli ku mukutu gwa Uganda Byogere nina gy'osinzira okubaate nga otulaba otugoberera ssaako n'okubaate nga olikinga okomentinga twateekawo sessioni ya comment mugeza kubaate nga owabula wonna weetagisa okubaate nga owabula ssaako n'okubaate nga oyongerayo obubaka nga balina okubaate nga butambula okwanirizaako nnyo owasage nina gy'osinza okubaate nga otulabira mu nsi ez'enjawulo America, Dubai, Oman, Jordan mwena mwena baganda bange batufollowinga mwebali nnyo mwebali ddala kubuzaako n'okwanirizaako nze kakalam the answer onako olwale luyinza okuba nga si lwa bulijjo kweze ennaku era ne stories zetubadde tubawanga olw'ensonga nti tulina munnaffe gwe tuzze okugoberera munnaffe mu ndongo ate ayina kye yagenzeemu kye twagala okugoberera lwaki ekibuuzo ekyetoolerwako mu byonna lwaki kye tugenda okukwata nga tutambulyako ennaku olwaleero si mulala twali tumanye nga Vincent Segabo mu kaseera kano agenda kukwate nga atubuulira kati yaani era ensi egenda kukwate nga egoberera ani saba tubuuzaako mukama wange Assalamu alaikum. Je tugenda tani kana cho. Yo butu wala salamu alaikum. Kuuza kono gana na kunze la. Mita kutole la salamu na usinta. Tuka tudemu katudemu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu. Assalamu alaikum. Ambuzi za chibuzo nti je tugenda kwetololera ko lwaki? Lwaki? Kitugenda soko kwetu olerako kusingira ddala. Damu nguzi. Atulaba sako na atugoberera. Omuntu gwe tulina fe gwe tubadde tumanye nga Vincent Segabo. Yakyusizza amanya gagenda tuga amagezi agala kwogera kati. Gagenda twegambira. Twagala mukyo twagala okubate nga tumanye. Lwaki? Sijja kulwawo kuba sitya kugogera. Amanya gange nze Lukman Ibrahim Segawa. Lukman Ibrahim Segawa. Wow. Mpita bw'otyo nja kusanyuka nti ko Ismail. Lukman Ibrahim Segawo. Nisanyuka. Okay, kusookera ndala Lukman. Twagala osooka otuzzeeyoko ku kirowoozo. We kyajjira. Kitwagala osooka okumanya. Kyavaawa era pressure yavaawa. Webanga yaliwo. Omanyi Katonda alonda oyo gw'aba ayagadde. Mu kumunoonya akaseera akawanvu ndudde nga amaziga gampitamu nga nnoonya Allah oyo w'ekisa ekingi naye nga simanyi kkubo nga munoonyeza wonna buli we ndowooza nti wano naye nga sisobola kumufuna ne munoonya mu makoona ag'enjawulo ne munoonya wonna naye nga awatuufu we nnina okumufunira simanyiwo
bwe natuuse mu busiraamu nazudde ekituufu naku mbegerize wakamala muzooza ziwakaziriramu ekituufu topapye okulowooza nti ofunye ekituufu kyebayita kuzuula mazima si kuddiŋŋana omuntu ayogera amazima asobola okukyogera nga kyekimu n'akiddamu ekyo kyennyini kimu nga tekijja kukyuka ng'egaba amazima segaba okoze ennyimba nnyingi nnyo abantu zebamanyi obaddenga open nnyo ng'ogamba abantu sapuli yange bwe bulamu bwange era ng'ogiraga era abantu bonna ne mu vidiyo zenange ebamu tulowooza nti bingi obifunye ng'oli mu sapuli bwolowooza bwe mbadde ndowooza weerabidde kyenkugambye nti mbadde mu struggle kunoonya katonda wange nga simufuna ng'olina sapuli nkugambye mbadde mu lutalo olw'okunoonya katonda wange nga simufuna nze sijja kwogera oba mu sapule oba mu kubeera mu ssaati n'empale nze mbadde mu lutalo okunoonya katonda wange mu mutima gwange nga simufuna era wenjogerera nakakasizza nti mu busiraamu olwo ndi ku ddiini katonda gy'alagira mu Qur'an mwe muli ebigambo ebikumatiriza ddala nti obusiraamu ye ddiini katonda gy'atulagira fe abantu fe abakkiriza njagala weetegereze ebigambo ebyo nga bwe mbyogedde mu Qur'an mwe muli suula ezitunnyonnyola nti obusiraamu ye ddiini katonda gy'atulagira fe abantu nga tekiriimu nga singa bw'oyinza okugamba nti gundi agambye oba ne gundi n'agamba oba ne gundi n'agamba nti oyo ebwino gwe tugase mu ssimu yaffe muno nga gundi n'agamba ne gundi n'agamba ne gundi n'agamba nti katonda agamba aa mu Qur'an katonda yagamba dairekiti wamelukumani njagala osooka onnyonnyole yoma alina ensonga lwaki aba ab'ewantu otugambye nti wadde ositwagolinga okunoonya katonda ng'onoonya katonda nga tomufuna sitwago kiza otugamba ziwayitamu kale zitusobola okugambako nti nayitako mu sitwago bweti nenoonya katonda nesimufuna nempitako mweno neno neno kiki ekyaliwo wanoonya omukazi n'omufuna kati kankugambe bwe nti sijja nnyo kufa ku munnamawulire asanyuke nja kufa nnyo kusikiriza n'omulala ategeere ekituufu kyetunoonya ekyo kati ekibuuzo ky'ombuuza ŋŋenda kusanyusa kakalaamu ambuuzizza ŋŋenda kusanyusa munnamawulire ambuuzizza naye nga nnina gwe nnyiizizza kubanga olwobanga ŋŋamba nti menyeemenye mu makubo mwempise mbe ngaagavuuze oba tovuluzeabula segaba kati gwe kyetegeerere nga bweŋŋambye nti twakulabako mu mbeera bweti netukulaba mu mbeera bweti kati eyo bwe njogera nenyiiza abalala gwe kyekikusanyusa kakati ekituufu kiri nti amazima amatuufu eddiini y'obusiraamu katonda gy'atulagira tufiiremu genda obikule Qur'an ojja kukizuula ekireetera obuzibu ffe obutamanya ne tulwawo nga tunoonya katonda nga tetumanyi titumenyekera obwereere era mu Qur'an mwayogerera nti mugikola emirimu gyonna egyo emirungi eginnoonya naye nga si gya busiraamu gibasaze segaba buli omu abeerako n'omuntu amusikiriza njagala ombulireyoko ku muntu yakukwata kumukunaagala kati tugende wano wetuba tugenda era wano wetugenda otandikira obulamu bwaffe mu kunoonya katonda nze nasituka nga nnoonya katonda ngeera we nkugambye nti ndudde mu lutalo lw'okunoonyaani tulinaasana kati abatulaba sako n'abatugobeera ekitundu bakiyita kyebando omuzikiti baguyita era omuzikiti gw'ekyebando omuzikiti gw'ekyebando omunene wetuli wetumusanze mu kyo mbadde nnoonya nti wano we yatandikira oba wano tumusanzewo busanzi wano we wasiramukira ddala wenyininyinoga nti wano wenja tulidde obusiraamu oba nesiramuka mu ngeri omubenda kunansana kuno kwempangaali
eno ye kawa guno gwe muzikiti oguli ogumpi na hawaka era kwensalira buli lunaku naye ate bwe nali nga ntola shahada ate nali Kampala mukadde kati wano wendi mukola ki okuyiga kubeera nga nsaala olubeera okusanze kumacya nga otudde nga bakutuuzizza ebbali ogwo mukolo guba gutya gwemubaddekawo ebbali tubadde tunyumyamu ng'abantu mayimanyi olwo bali mukutendeka olwo mbalimanyi olwo bakuyisa mu busiraamu olwo gwembadde ndowooza mbadde munyumyamu tunyumyamu ng'abantu tunyumyamu mu kugamba nayonnanga abantu baabula nebannanga abantu bali mukubula nebana abantu bagenda kwokebwa ng'enku nebana tunyumyamu abatali basiraamu owedde anti era katonda tuli musisinkana naye tolimulaba nga toli musiraamu otegedde kati balina bakugamba nti gwe okwata liri kuba bali kubuuza bye wakola byonna byonna nga bakugambye nti wano passipoti eyitawo busiraamu okuddeera eri yeri allah kati ate eno eri omuliro ogulumbujja yeeyo ewaaba abatalina passipoti obusiraamu kakati bajja kubuuza kimu nti oddaludda nyandi nga olina passport oddeene wali katonda oba togirina oliddamu ki passport we busiraamu oliddamu ki katugende mu maaso atulabasaakolatugoberera omanyi segawa naye mbadde sinnamalayo katondatonkwatanga ku kanzu kubanga ndiba nkwata liri nga gwe bakulaze gy'ogenda atalina passipooti naye owoze mbusegawa ebirala byonna twanyumyanga n'ommatiza nempuliriza nentuka oluusi yadde kalubiridde nenkola kyoyagala ne lwaki tewannemerako n'ensiramuka lekanafunye omukisa guno nga wetuli wano kandi ogufunye naye toyagala kukozesa kati wali oliba onkwata kanzu ŋŋenda mbitiibwa gwate ogonsika tondikalabanze gye ŋŋenda omuliro gwe gubengeya nzikiriza mu ddiini zonna owedesiriwo mukugamba nti ate obeenobeeno olwo owedde kubanga ebyakatonda si byakuteebereza si mukuteebereza kiriwo ekyo mu makaago abaana bo waliwo amateeka kwe batambulira ge wateekawo naaba nga funye kati njagateekawo naye nga ngalina mu bwongo oliteekawo amateeka oba abaana balikola byebaagala balyerowooleza anti kati nze kati okusinziira mu lunyiri lwange lwenvaamu lwabazadde bange balina eddiini ebaga nti gye wasibuka amateeka gakitaawo wagagobereranga oba wagawakanyanga nagagoberera katonda n'ekitaawo ani asinga obuyinza lwaki agakatonda ogamba nze eno diini gyengoberera gyensanzi gyetosooka kundya kirimi lwaki amateeka ga katonda toyagala kugagoberera butereevu lwaki obutaabutana katonda gwotawa kitiibwa ng'akugambye nti obusiraamu ye ddiini oka ye adamu erinnya ery'obusiraamu ng'ogamba otya nti wabumbirwa ku busiraamu naye kati nomala n'ogamba nti yadde katonda ogamba busiraamu hane nze zonna enzikiriza n'ezeetuumi obwetuumi nze nzigoberera kitegeeza n'ekitaawo wamujeemera olaba katonda ow'ekitiibwa nnyini bitiibwa byonna si wa kitiibwa kimu katonda nnyini bitiibwa byonna kubeera yaligaba yagaba obwakabaka yagaba obwa pulezidenti yagaba obwapapa yagaba obwabishupu yagaba obwa basheiki bonna yabugaba kakati gwe lwaki ogamba nti nnyini bitiibwa
Eteka, Obama teka, getoja gagoviri, obuta abuta na mma, abuta abuta nirebuoti. Seka ukute kalama, ukute ubi na ye. Atsaka tuduke wano, mbani jaya nukusoko kubuza. Munga miyantino, unuwacho mpala speed. Buzi. Omusiramu, uline omukisa uguwa omusiramu, ni nana nalo omusaji. Na ganti, ya usakulo kuya na bachara, nga uya gala. Bachara basuka mbabi, yuwa mbasaka, ngeyo mbobe. Juzi tuwa kulabangu wali mkunonya. Tuka buze, alenga badja manji. Elie vibuze bade vijanga nzidia wanu, ne makona kwenina yeko kamera. Nga tuwe buze, kia wanu watu gamba, sega hizo kupanda unya option, wa inza kuwe ranga funi la basa tuwa, kubwa basuka mbasa tu, ngeji anonya manji, nga bacha mta wangena kati. Kati yuwe nungu, buze tuwe buza mkune, kunonya mkansu kubajoli. Wali wo? Kakati, sega ana, kukono. Sisubola gamanti sono onangako. Nini nesanyo kena ya kelike. Kena tode shahada na insiramu. Biona bianso nyidwa. Ala wachisa. Biona bianso nyidwa. Buliche nakola amazambi gona. Ala yansa asidi. Kakati mwecho. Biona nabikula ambimani. Na yelibu naso nyidwa ndi mpia. Kakala amatunziza minawa. Tunziza mchini. Sikuza muna kusemu. Tugenene. Kati, rinaba imi wana wapa mtabagi ya nebagina kumbini ya nebaba nebadaye. Na mtuesha ya wazadi ya wazisi. Uyuguri yao, na mbaba aliba kiliza, bagiende mbusira. Ne mtuesha ya wazadi neba ganti, nebda. Kamili yonu wa mula bako, naba la misidia kwa kikiza kwa naba sili. Wazadi bagamba chikusaidi. Ekyabazadde kansooke n'okuba nga nnyinnyonnyola buli alaba era buli afuddeyo okugoberera nti Allah yennyini akyogera lunye ye bwennyini nti ne bw'aba muzadde ng'akugaana okugoberera obusiraamu muleke muveeko tambula omuviire n'omuviira ye Allah ajja kukubeezaayo gy'olaze naye ng'ogenze kubeera musiraamu. Zabo chede mtu, awalai bachina. Ndi Allah, ayogera mu Qur'an nga agamba. Nti nebwa aba muzaddewo nga akulemesa okubeera omusiraamu. Tambula omuviire, obeera omusiraamu. Allah oyo yalagira obusiraamu, ajja kulabirira mu buli kimu. Nzira yo ku nsonga ey'okumbuza nti abazadde abantu. Nze sinna nnyonnyola ku muzadde wange nti ndi kino. Sinna muzadde gwe nnannyonnyodde nti ndi kino. Kati olina kugwanyonnyola nti ŋŋenda mu kino. Lw'ensonga buli omu aliba bw'omu ng'abuuza. Alaba ng'ataatandisa okwewagulira ddala ate kati. Nnina okwewaggula bwe mba ndi ne Katonda. Gwe ne bw'oŋŋamba nti kati jangu kyali wange tuyingire wali mu kibaala nkuweemu olucupa. Nina okwewaggula kuba ndi ne Allah njagala era ow'ebitiibwa byonna. Ne bw'oŋŋamba nti tugende mu kidongo tunyumirwemu aliko kushenna kivowe nesoba ennamboole era nja kugamba nti sisobola kulinnyayo kigere kyange yadde eki kubanga nina okujeemera ndi mu Allah. Ndako otugamba nti togenda kudda mu kuyimba. Tekirisoboka. Tekirisoboka n'ennyimba zange zonna alulina lusimu. Wow. Era buli alina oluyimba lwange wonna mu ssimu yo lusiimuulemu mu layibulale yo lusiimuulemu ku YouTube channel yange tekuliko luyimba nalumu zonna naziggyeko njagala okkirize nti omulimu gw'okunoonya Katonda kasitogu. Kubanga bino tujjukira bijjukira olwa sitaani omulimu gwatukolamu omubi sitaani we yakolimira. Tujjukira bujjukiza ebya Katonda naye lw'ojjukidde kolerawo ate lagirawo nti obadde wagira dda wakola ki walakaasira dda ennyonta ya Allah okitegeera kirage tambula mpola mpola n'ekkuba eryo kubanga oba ozibusa amaaso ontegedde kakalaamu bw'owulidde leero nga kino nkyogera nti okusiramuka ekkuba erikutwala ewaka eppaka wa Allah paka mu jjana bw'ogaana okukikola
obanga ngamba nti ono akikola mu maaso eyo kwogera okola ki kwogera ogenda mu maaso n'ebyensi ofaddi bw'oba teri amanyi lwafa lwaki tokolerawo nga weetegekera kino kyenkugamba si lwali bujja kukyogame nti bannankale sekawa yali ngamba nga ndowooza bigambo bye eno ensi tenyuma sekawa ati nze tekinyumidde ekyo tekinyumidde tonyumiddwa kubanga ngenda mujjana tonyumiddwa ngene mukifo ky'okwesiima nedda ddamu ekyo ngenda mukifo ky'okwesiima lyekkubo lyenkutte tonyumiddwa oyagala singa njokebwa tosobola kukiwa kubanga weenenyezza ebibi byo byonna sookodde mu kino anti ebibi byengenda okukola nga nsiramuse byebindaga wa gye nkwata n'ebirungi byengenda okukola nga nsiramuse byebiraga wa gye nkwata nkubuuzizza oyagala nzire mu kuyimba njokebwe kyokaba teriyo bayimbi basiraamu bali mu kuyimba bangi nnyo kati bo balowooza tebamanyi tebamanyi nti bo bennyini nku kyembuuza nti kyogamba teriyo bayimbi banno basiraamu bangi nnyo ngaate bali mu kuyimba mu kaseera kano gyebali bayimba bagenda kwokyebwa direct tebamanyi kyebakola nti bagenda kufuuka enku segawa ate kati waliwo ekiseera bwotuuse ngaolingaga nti kati gwafuuse jjajjawo obusiraamu kankitwale bwentyo nti olingaga nti gwasoose mu busiraamu gwendowooza kankubuuze oba mpite mu byensi byosinga okutegeera bino tugenda tugenda mpola pulezidenti w'eggwanga lino obudde buno ye Museveni Yoweri Kaguta okuva mu lukoola jjafuge kuno tekwaliko balala baaliko ng'era balina obuwanvu bw'alina nga balina amagezi kakati kyenva kugamba nti osobola okuba obw'omu nga gw'olimu ekyo ekyo nga kirimu ggwe ate gwolowooza sisobola kuba mutuukirivu uganda yonna nga bagenda mu muliro nze naye mba omutuukirivu kati gwe lwaki ate ogamba mbundabire kuba linooli nooli mbu olw'okuba gwe bakola amazambi mbungoberere gwe tosobola kwekola mu mulimu obeere gw'omu kati waliwo abalala balina optioni nga bo bayimba nyimba za ddiini zokka nga sowaba kasumba kati ate gwani yagamba nti allah akusindise oyimbe nga gambye nti okuyimba mutawaana ate gwe ogambye nti kanyimba nze omuwa amagezi katonda nti abwe nyimba nga nkola mwenneme nti nagendako ne mubbaala nagenda nabikula kakati ndowooza olaba nti osobola n'okugenda mu bbaala okyusiza abeeyo okimanyi nayimba oluyimba nga nkyali muyimbi nti sapulemu zampulemu muli bakafiiri mulimba ensembi okimanyi nti oluyimba olwo kituufu nnumirirwa enzikiriza era nga ngamba nti temwetaba temwenyigaamu mubakkiriza ng'ate mmwe mulimba bulimbi lulabika akabonero ne ku mutima kyoli kakati ekyo ddala yalibadde emeseji ennungi yatuuka era naye mbi nnyo mbuuza obubi bwayo buvaawa okimanyi nti nze mwennyini nesangira oluyimba lwange mu kibaala nga basaba necupa endala kazeeyo kazeeyo emabega kazeeko nyongere cupa awo ttaano owulira nga naye akyogera alina sapule nga nange yaluyimba nina sapule ngezaako kukola ki nga ngezaako bambi oba kumaakuma bategeere naye bo bali mu bbaala ekibaala we lwali luyimba nga waliwo ne bamalaayo abeetunda naye ng'abo abanywa omwenge webamala nga bazzaako kukola ki kuguliriza nga bazzaako era kyakugula bamalaayo kakati nkukakasa nti oluyimba olwange ne lutandika okundeetera emisango nga balwenderako nga balunywerako omwenge naye si lwa bbaala lwali luyimba lwaki lwakukubiriza bakkiriza bategeere ebyebakkiriza era balutuukirize naye olaba balunywerako omwenge webalwenderako naye kikulu nti ekigambo sapuli kyagendako oko mu mimwa gy'abantu okimanyi nti mwalimu ekidongo ekidongo kyebazina wali ekidongo kibasikiriza ne babiibya ne basaba n'omwenge omulala kati wanno lwendi mu kukola omulimu gwa allah kubanga njogera bwogezi kigambo tekirimu kudigida tekirimu kulalula muntu
Mutegede. Mwulira. Mutege kechivuru, olokuba ndi muyimbi, olokuba ndi mutegesi. Ila mwetaga sente. Mwetaga sente. Bwengu nganya abantu, oba mutwaro, oba ebiri, oba ena, oba abantu kumi, byonna byebagenda okukola mu kivvulu kyange. Omuli okufuna embuto zebatetegekedde, omuli okufuna siriimu, omuli okukubwa oli afe, mulimu abafiira mu bivvulu. Omuli okubbibwa. Byonna emisango gye nekkatako bulambala. Omanyi oba tomanyi? Nga ate oba omanyi ekyo? Kati gyonna ogisanga. Kuulo olunaku lw'olikola ki? Soogera ng'eyagendako mu ggulu, naye njogera nga amanyi Qur'ani bw'egamba. Ntegedde? Ate nsaba Allah ow'ekisa, njagala Qur'ani yonna embeere wano. Ntandika okubagamba nga bye mbagamba lunyiriri ku lunyiriri, suula ku suula. Kye nsaba Allah etuule wa? Awo. Allah ow'ekisa kimpe. Nga tumaliriza ensega. Njagala okinziriremu eri abawuliza n'abatulaba bategeera. Tetugenda kuddamu kulaba Ssega wanga agenze ku stage. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kicho kyogenda okuzzaako okuva kati? Okuva lwe natoola shahada. Natoola shahada nga neewulira mu mutima gwange nti kye ndiko kye njagala. Neneewala amasanyu gonna. Getuyita amasanyu g'oku nsi kuno ng'ate si masanyu nnaku. Navudde ku kunyumirwa kwonna bye tuyita okunyumirwa ng'ate si kunyumirwa. Nabirese ng'oddamu otyo nkwatira ekitambu mpe mayika ennyimbe. Gimpe nga ŋŋenda kukola ki? Kubuulira. Kubuulira. Bwe mba mbuulira bubuulizi nga temuli mabega gita, ŋŋenda kukikola. Mayika yo sijja gita. Ebuulirirwako. Ate amataali, waliwo amataali genda. Tegakkirizibwa ababikola bakola nsobi. Tegakkirizibwa ababikola bakola nsobi. Okitegeera? Era buli gw'olaba akikola tomwesigamako n'ogamba aka tubikole kubanga n'egundi abikola. Oli abikola si ye Katonda, si ye Allah yalagira nti mubiveeko ebyo mu bintu. Oli muleke naye yabula. Gw'okola ekirungi Allah kyalagira. Ntegedde? Tweyanze ebi abatulaba ssaako n'abatugoberera tubadde tusinzidde eno mu kitundu kye Anansana wansi bayita mu kyebando waliwo omuzikiti gwe tubaddeko omuzikiti omunene tubadde tuzze kusisinkana Rukman Ibrahim Ssegawa abadde Vincent Ssegawa agaye kyo kite era twakirese tubadde tuyitayitamu okwo bulamu obwo okuba yafuddeyo n'ayatula obusiraamu n'okuba ate ng'atambuza obulamu bwe bwonna bwonna nga bwe kirina okuba ate nga kibeera bingi tubitegedde naye tujja kwongera okukwata atwongerayo emboozi yaffe eno genda ku mukuto gwa YouTube channel yaffe ya Uganda Byogere subscribe commentinga sharinga so kwate nga ekintu kikyeyongera nga bekirina okukwata akyenge naze kakalamu the answer nkoze ne makono ali ku kamera. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe. Rukman, nga tumaliriza olina ebintu ebimu by'obadde okozesa mu mirimu gye egya bulijjo, mirimu gye tubadde tukumanyiddemu egy'okuyimba, katugeze endongo, ebidongi, ebyo speakers, tugeze amplifier, guitar, ebintu ng'ebyo otugamba nti kati byansi tokyagala kusembera ku kintu kyonna kikukema kugenda mu ndongo oba kukuba ndongo. Biri ludda wa era kiki obirowooleza mu kaseera kano? Ebidongo mbirowooleza okubisunsulamu ebisaana ku muzikiti. Bye mba ndeeta biweereza era obusiraamu. Okugeza ng'emizindaalo egyo amplifier zisobola okuweereza obusiraamu era nga ndi ku kiruubirirwa ekirungi ekikkirizibwa nti oluusi tulina omukolo omulungi okugeza nga yidi ng'eyo kubanga kuba kwetaaga emizindaalo egyogera mu kuweereza era okugeza nga muganda waffe omusiraamu omu ng'afiiriddwa era byebimu bisobola okugenda nebiba nga bikola ku ki ku mukolo ogwo naye nga bino ebirala ngenda bisunsulamu era ebitalina mugaso bijja kusigala tebirina mugaso nga ebitalina mugaso nga ki nga gita
nga keyboard, nga jazz. Ibi tebi ina mugasu. Oligagira kuwa neiba, uwenzo ligagira kuwa noa, adongo wa noa tandikirao, ukuwa galizo mti mogo. Atenzi red bienchaye, oruobu bi, obubirimu. Atembi we munange. Echo chifana na konga, olibu anabuana avanga, anteze mere yobutua. Nenjitegira nte mere yobutua. Nene walo jiri, atene mpita mu, abana van neiba nti. Haa, itagundi yo guava, mere ya jeta agajiri. Ani abu mutemu kuyatezenze, nanga iso mwana van neiba. Chitegeza nze mfuso mutemu kubaba limba wade bali denze banteze salide. Olu musangu bobu temu nze ngulina. Sisobola kugabira bayimbi banange bidongo beyongere n'okuyimba atenga mbagambi okuyimba chini. Bayimbi banna abasiramu abali mukukuba endongo mukaseera kaka. Bako bakabako, baswa bakasumba, bakazibwe kakubani bonna. Banji kulacho bamenya amko. Abalowooza nti tebaliko kunoonya mukaseera temuyeko ekintu obubaka ki bwoyinza okubawo mukaseera kano naddala gwe atugamba nti walabye omusango mbaddiramu nti okuyimba mutawaana okuyimba nalyo lyerimu ku zambi ago ge mugenda okuba nago okuyimba zambi ddene muve ku kuyimba basiraamu bannange abali eyo nga muyimba n'atali musiraamu naye ng'oyimba nkugamba vva ku kuyimba kubanga zambi leka kusanyusa nsisi gwe watonda abantu baleke olinyumirwa wa mugulose olinyumirwa mu jjana Lukman tweyanza nnyo tweyanze assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.